olunako olwa jjo mukulu gubaita Bobi wende sobe dokwate sumulu da Kayimba. Akayimba bakaita Akatengo. Oyinza okuba oyina ebitengo kati omukulu ne sobe dokwate ngasengesa Kayimba kaita Akatengo. Abaina Akatengo, abaina ebitengo yasobe dokwate ngakafulumiza. Obadde okimanyi nti yakoze Akayimba kana atali ali mu komera gubaita Sadani Magic. Producer wa Kayimba ali mu komera. Baji bebuza nti Akayimba wa Bobi Wine akakoza atya oba yagenze kitali omukulu nakwata mu ngome eno ne wabula Bobi Wine sobe dokwate nga asinzira ku mugogo gwa Facebook onaku lwajjo nategeeza nti Akayimba kano sobe dokwate yakafulumiza olwa mikwano gye abakyali mu nkomyo n'abana Uganda abala bonna bakayita Akatengo era Bobi Wine oyo sobe dokwate nga ategeeza nagamba kana Akayimba akafulumye just waliwo yakajje mu studio just eri demo version. Ebigambo yasobodde okuba yabyogedde soka ulira omubanda wa Kabaka ngatubulira Kayimba kebayita Akatengo. Akayimba yatugambye nti Akayimba demo ulira Kayimba bakajje mu studio my mistake tekanaba kugwa so mufubeyo kubalaba nti abantu tebakatambuza kubanga kali very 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 rough tekanaba kugwa a fine copy yako izo kuja encha over the day after tomorrow so mbasaba making sure tewali akatambuza please. Aya basi ndozo uli dembozi nga bwe tambude Bobi Wine nga tegeza Kayimba kebayita Akatengo bwe bumu kubuyimba akadde kano busobodde okubate nga busanikidde nyimbe zibaddewo tubaddeko ne album y'omukulu gubayita Didisa Musuza akadde kano tekyatambula buzibu bwaki Bobi Wine omukulu bebekulu abadde n'oluyimba lubayita Make a Wish lubadde lutambude wiki nga namba tuteremo ka video kabadde katambude tambude kamilioni ya sudemu na kuunga satu ainaka waluwa Kayimba kagenda okufula bakaita mukebere abanene bonna basatu basodde okubate basumuludde nnyimba ni oluki asinze okubate nga lutambula akadde kano Bobi Wine yakafulumiza olunaku lwajjo. Ayaya nkugambye producer yakafulumiza Kayimba ali mu komera era nga agamba Kayimba kano yakawaddeyo olw'okubate nga ajjukira mukwano gwe gubayita Dani Magic yafulumya Kayimba ako nga Kayimba akagamba nti kali bitundu nkaga ku kikumi kali mu demo version tebasobodde kubate tebannakamaliriza bulungi kabulamu zi backups ez'enjawulo oba okawulidde beats ezimu zibuukabuuka ojja kubate nga okamanya akakayimba ako okusinziira ku Facebook onaku lwajjo yakataddeko abantu 15 mu kanaana be basobodde okubate nga bakalabye ku Facebook ye okusinziira onaku lwajjo lwokka lwenkutegeezaako aba commenti ze babadde mitwalo nge babadde mu 15 aba likings babadde mitwalo ena aba sharings babadde mu nga mukakaga Akayimba ako ke bayita Akatengo aka Bobi Wine kafulumye lunaku lwajjoke kutegeezaako nyizo obutakulimba nti waliyo radio bane TV nasobola okubatenga akakuba nenga buli omu asobodde okubatenga akafuna ku YouTube WhatsApp yenda buli muntu yenda akaina soko mbuli Akayimba kali kati zenja kakubiranga kafuso original omukulu yategeza tetukuba Kayimba atenze lwaki mpala zempaka sinda kakuba so kombulira Kayimba wakaulideko kali mu demo version zenja kakubanga kafuso original sikuba demo sebo aba agamba tya namusiza mkama wangu sebo original kafika yakabanda coach bagamba tya Akatengo wakaulide Akayimba nkawuli dinaenzi kiliza mfavule guanga balike kubati mbali mbambu chijani balola ya sengu hey, yako zeti ya chijani balola katumu kama wangi vien kujua vya mbambu na mbambu njogi za nipitina niwe njogi ila kusaa wewe chijani balola mkama wangi amani ya weka hugumatia oli wakamu swaga neti wa wabule wabula ya sengu se ndabo manye nyange vira kono evi chini evi kono ekipono chekalunga mudyango kecha sengu sene mukama wange nyange ya kijani balule echali okay ekisebo neti balimba lima kijani balule ya sengu sabule ekikono ekikono mukama wange Akayimba kabodo wajini ale tukona mbuko nyiwe pakiriza mukama wange ebale kuliriza ebwa tugambye sebo agamba tia ngale kuwe ye bosi ano katende kianza Akayimba wakaulide Akayimba na kafinde neva manyo baje natu Akayimba kali kati ya katende kyazanga soko mbulire sebo munange jaja kamali bali nsangala mbulamisize nyota tata ewamu ya Akayimba gatu seuba
ne simu yange nakafuna luli hey na yeze chenkubulira esebu ane mukama katonda agabwa anti olumuche tubatugamba eh ndi katonda agabanga mularu na yenga ataba yakuwa waba yakuwa eh kati tujja kubera na ye abani esebu tajja basoma amawulire dasti katero ya soma amawulire oga ulide taina cheyanyeze eh omuchala ali mukweda bisa ayogera kina ayogera kiri Hapa ni kesi kusimba kuwasa mukazi nga akula ku radio. Aya bas. Kubanga. Ezi uvinji nyo vagalu kweda visa vagalu kuboteke vintu wakulu. Panafuka anga vanova unya va unya. Hehehe. Vintu vya vitu sovera na ye. Ezo nansonga za media. Esebo. Habari kwa hapa ni media ambagala nye vana vange msome nsonga. Mwana azamu nsonga zikuwa saka nyabungi naba alabanji. Esebo. Era abaana bali mu kusoma. Aisebu. Omwana Edwine akutumidde. Wakabi akutumidde. Nalongoza akutumidde agambye ekyennyanja akireeta. Okay. Kajambo taata naye nga akayimba mu atandaba kawulira kanoonye. Jajja kamalimali ensanga labwa agambye. Wiki ewedde banafa wa Forbes magazine. Basobodde okubate bategeezeza nti Bobi Wine wano mu Uganda yasinga obugagga. Mu East Africa kwata kyakubiri. Asinga mu East Africa omukyala bamuyita Akoth. Mo Afrika kuwata cha kumi na munana. Soko sembe yo sebo. Halo. He sebo. Mbeba nekuwele za hapa nike. He boss. Mbeba ni John Boss kumgumbra ishi mandabati kwa manji nga tamari na nikare. Mwana chakute yo mnyo. Haya ba.